Erije tugenda okweyongerayo maaso naye nga tusoma ate abakyala badde baagala omusomo. Kati babuuzeeko tweyongereyo. Bana embalamusizaako mwenna bannakyaddondo bannange. Magaliza buwanguzi. Baagala nnyo bannange ekyomukimanyi. N'ebiseera ebimu ne bwe mba siri nammwe kuba obumanyirivu obumu bubeerako nze nganze. Nze kyabanondesa ku making sure mbakonekitinga n'abantu abalala. Ono mukwano gwange Flavia n'abagabe weekasande eyo si weno Kyaddondo. Ne bwe twamanyagana ne mmanya nti mu bwongo bwe ayinamu abakyala be waffe ekiyinza obajuna ne bakiganyulwamu. Ne connectinga naye ne bannaabalala ne musaba ajje ayongere okubabangula nammwe mugeremu oba endala. Gino emisomo twagitandika dda era tubadde nga tugikola bannange. Ng'ebimu ku byeneeyama nti kye mba mbuuse ate mbanjagala nnyo nammwe nkibabuuse musonyiwa olulimi lwange n'abasinga ku mmwe muli bavubuka. So kati manjagala nnyo ne tumanya. Sija si byafuzi byokka nene emirimu egy'emikono n'okumanya mubere nga kyemmanyi nammwe mukimanyi nga mukwano gwange kyamanyi nammwe mukimanyi so ekafube gwe tuliko saplani nzeze kujja kwogera nammwe nganji zino nsanga zammwe ngabakyala z'omulimu gwange kunoonyayo nti Flavia ayina kyamanyi nanyunga ayina kyamanyi tumusima ayina kyamanyi nemba connectinga era gye gino emisomo gye tubadde najo mumanyi bannange embeera gye tulimu ti pulezidenti waffe antya nnyo ng'omuntu atya n'abantu okusinkana bwe tusinkana wano tetwogera ku linnya lye tetwogera ku kintu kyonna twogera ku bintu ebinatuyamba ne bamanyi nti bwe tusinkana ng'abantu wabaawo okusuubirwa kw'amaanyi ennyo nti tujja kwogera ne ku bitunyigiriza ng'abantu kuba amazima nabyo tubyogerako naye ng'abakyala manyi nti kibirungi nnyo okufuna emirimu gy'omumutwe okumanya bye muyina okumanya kubanga tulina omukisa ogubimanya kakati guno omusomo ogubadde gwakwebangula kuyiga mirimu gya mukono kuyiga nammwe ng'abakyala ebbeeyi yammwe n'ekitiibwa kyammwe nangeri ki gye tusobola ate okuva ku levo gye tubaddeko ne tuza ku levo endala eky'omukisa omubi nti bannaffe be tusasula ate okutukuuma ate bwe omulimu gwe bakola gwakutulemesa ne babakubira essimu nti waliwo omubbi wali oba aliwo omuntu afiiridde ku kkubo bajja kutwala essaawa kumi nga tebanatuuka naye bwe babagamba nti Bobi Wine ali wali ayogera n'abalonzi abaamulonda kuba bino bye byanondesa bannange mwanonda nsobole okubeera omukulembeze wammwe naye njogera nammwe nga mpapa kuba saagala ate bajje babakube tiyaga saagala bajje babakube n'oluvannyuma lw'okwogera nammwe manyi nti nammwe muli bagezi era manyi nti bwemala okuva wano poliisi yegenda kugoberera nze mugende maaso ate musome bwe mulina okusoma njagala okubasaba abakyala mwe kennyini mwekolemu omulimu nga we musomera mukikuuma nga kyama ne mugaye nga muyize kye mulina okusoma tebabayigiriza kukola fujjo tebabayigiriza buyeekera tebabayigiriza kutta bantu wabula babayigiriza ekyo kigenda obayambanga abantu nammwe kye mugenda okuyigiriza abaana bamwe naddala abawala bamwe so n'obugambo bwo bannange njagala obbasaba mutegere embeera gye tuyitamu mutegere obuzibu bwe tuyitamu ng'abantu nze ng'omuntu kati ŋŋenda ku mirimu mirala kuba omulimu gumampa gusuka ne Kyaddondo nze ŋŋenda kusagula ggwanga kulaba nga 22 mugumu lazima eno embeera ngikomya nga bwe twagala okuba mumanye nti obuvunaanyizibwa bwammwe bino ebitutuukako njagala bibagula amaaso mmwe amanye wa we tuli mumanye nti tuli mu mbeera enyigirizibwa nti tetukyafugibwa mateeka amateeka gatuwa eddembe lyaffe okusinkana ng'abantu yenze mubaka w'ekitundu kino gwe mwalonda naye poliisi ne RDC bo bajja wano bo mulimu gwabwe kulwana na mubaka kulwana na ddoboozi ly'abantu kye mwagala mukimanyi bannange mukiririrengako ne babankutte ne bansiba ne babantu ne babakoze ki temugwanga mumaanyi ate temuva ku mulamwa naye ku ssaawa eno njagala obbasaba oba olowooza oti oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki oba oli wa kibiina ki kino bannammwe kye babayigiriza mukiyige ng'abantu nga bannayuganda mukyenyumirizemu nga bannayuganda ate nammwe bimamuyize mubiyigirize abalala n'obugambo obwo bamaama munzikirize ate neeyongereyo kuba mmanyi nja kuba nsala ate wali ekiteezi nga ne poliisi iyo nja kutewa kutewa nga bagoberera nze bwe nga mugenda mu maaso ate mutya.
Abachara Bachad on the east. Peace.